Jose Chameleone Mayanja, a legend. Naf Kamirira Omunyampi, mwite the Nyampian, gwebaita Toyota. Ngabamu wade motoka, jite ealen jirova. Jose Chameleone Mayanja, na chamu kirira. Jose Chameleone Mayanja, saba kunsi wa Democratic Party, mugwanga Uganda na kakasanti. Ye, agenda kula gana ni mwami Museveni, era. Tachawa nga kumami Museveni. Vidi etandise. Chameleone na all of what fuazisa nyo. Chameleone. Nof Chameleone na basajja. The champions. Abafumu kabe wafu Chameleone. Webajira mugwanga Uganda bata basanga chitawo. Yali abeerawo ekawempe. Nga ine nyumba. Nenga boba ine nsisira. Katonda chiarabye. Chiswaza era chinakwaza. Tata yali ine nyumba aweka wempe. Jose Chameleone. Epanga tene lioma semu muyimbi. Esi bana Uganda. Niba kufula chori. Regent seba tatafu kamirangako. Jose Chameleone Mayanja chewako secha kunafuyisa nyo. Ebanga lioma se ngoyimba. Erisoba komu miaka minji. Bana Uganda neba kuwa. Neba kusitula. Bana abasajja teba kumanya. Ngaba na Uganda teba na kusitula. Banabasajja abajja obuzi. Abavubuka abakuwa moto kanga teba ina mulimo gwe bakola. Bambi neba kuwaka moto kanawe nocha mukirira. Yatema bekanga bali bakulese. Onafuya president wa Robert Cha, president Robert Kyagulanyo Sentamu. Era neba kuwa nyumba mu Amerika. Ne mchala wona agenda nebigana. Bino bya bigambo byange bisembayo. Byengenda okubulira Jose Chameleone Mayanja. Katonda yakuwa ekyobugagga. Chebaito okuyimba. Ekitonde. Na yakwe the champions. Ekitonde wakisudde mutaka. Esawa sino Jose Chameleone Mayanja. Awa wasajja wakuwa demoto kabaku na mirimochi. Omusajja ya kuwa niliza. Awa kubatuli ndiku. Jose Chameleone Mayanja. Awa sajja ni wakuwe moto ka. Jose Chameleone Mayanja nocha mukirira. Jukira buwaimbe nyimba so. Eza mama mia. No imbe nyimba sesi ne kufula. Ne kuteka we ya kuteka. Omusajja abadde kwe moto kana gamba musajja gwe. Kena kulaba ngozemo kwa mbale bya red. Nja kutomera. Bakate banga tukuze tuulira abantu nga ba Jose Chameleone Mayanja. Nga tumanyiti abayimbi bagagga. Abayimbi baina obwongo obutegeera. Natunuulidde omusajja omuganda Jose Chameleone Mayanja. Nga afuka midde wansi. Nengamba balabe ani abafuka mu bwongo. Gwe wafuka amiridde bambi nakuwa kamotoka ne Jose Chameleone Mayanja. E moto keyo jo gendo kufuga. Kurugudo kwe gendo kutambulida. Kwe kuli bana Uganda haba fude. Bana Uganda haba tidua. Bana Uganda haba lita na Kenya. Badani yero che yune. Haba chala. Mweba tiyo. Haba ganda tuwali bantu bachitibwa. Kati mufuse basabirisi. Era
Chine chintu cheba plotinga kwe kulaga nti muli basabirizi. Wene miaka joi imbide nofuke echo wechite chitagasa. Sali kuwade makuru neyo mwaka munombu waba imbi siwele za Jose Chameleone. Kubango yo mugenzi ya fude. Neyo kwa muimbi alieyo. Esa wazino nja kubuze bigambo bino wamanga. Bamu wade motoka omukuru. Jose Chameleone Mayanja. Abadde na wolo vwe bisera byonna. Era na akola byonna. Neba na Uganda. Ababa fula chemuli. Ababa Toyota. Bade tebajia mubivuru bya mwe. Ngera mubitegeka. Nemugenda mukatanga. Abachala abatunde mmere. Abatunde obutogo. Nebaba stula. Amalawa zingano katonda keyabawa. Muksa zewo mugawe na chemalida. Namba mudeku saidi. E tulugunyaba na Uganda. Oyo mfubuka akora mulimochi. Ya kuwade motoka. Chameleone bali ludda wa. Ngosi tule misindalo. Bali ludda wa. Katye sawa zino kwe wakirizo tunde tegera yo. Nebyo. Chopala baloba tichagula nyo senta mkatonda ya muwa magezi. Na kusula. Na agamba neda mkulaba. Zomwe ya kubirao. Tewana ita na banga dene tufude mkaluru. Ogamba ochoge de. Olabye. Na ye nakuwalira abantu ababera nawe. Kubango oli musajja mubi. Ense genda bacha abantu mwe. Mufugira kumirambo jabafa. Mu November. Abachala abafira malwaliro. Abasomesa. Abatacha somesa. Abana abana Uganda. Abali mukubona abona. Amasima. Jose Chameleone Mayanja. Wagenze eroli mugenzi. Mukama kwechu mureche mirembe. Netu gambe bigambo binu. Bana Uganda. Emotoka. Kusente bana Uganda. Zeba kuwade Jose Chameleone Mayanja. Nogena na Range Rover. Omanyi. Bana Uganda obulumi bwe bayisemu. Mwe COVID yebale kujja. Abayimbi COVID yebale kujja. Bana Uganda bati babona abona. Nga mujja ne mbasoloza mune sente ne basibawa. Nga bali mukutulugunyizwa nga mwe mujja muyola buyozi. Kati abayimbi esawa zino. Kibo kyo bana Uganda kibalase. Temusobola kubeerawo eribbo. Sente ze mwasoloza nga Chameleone mwaziteekawa. Nofuka mira. Okumanya abasajja bano bajoga bana Uganda. Era nga mwino okutunulira abasajja bano. Baba de banywa mwenge. Bali mubala. Beyagala. Abana kwa mubala babwe babusiba. Baba kute myenge. Emoto kabagaba. Abana bafebali waka bafuna mbuto. Abana tebasoma. Notunulira Chameleone nobwa na walofu we. Saba kuzi wa Democratic Party. Oechili wa Norbert Mao. Kola statement kusaba kunze ya vude mchivina. Luache bangali ya mumasenga muli mbaba na Uganda. Abantu wa wasi nebafa. Nebafira mumuvuyo. Nenga biebino. Aba lababa la gabafu gama motoka. Aba lababa genda kwe ya gala. Na yo mwana alimukatanga. Omwana eyatibwa. Beba wakulembese ba Jose Chameleone Mayanja. Boba alosa. Inti tulimubia kugeze sa. Banda Uganda babo na abona. Banda Uganda bali mubiyumba. Banda Uganda batiwa. Nekwe Chameleone nobo wa Chameleone buo. Nofu Chameleone ha. Chofola banzaba imbi narimba wechi tibwa. Ntandise okubana fuya. Ntandise okulowo zanti. Bili vya tuwala wanga kubipande. Teno nyumba ya Chameleone. Eno ye ya gundi. Tivyari nga vya achifere. Chameleone Range Rover. No wayo goloti. Chifocho kuimba kusongezi ruma banna Uganda. Chovala banna Uganda tubakamba. President wa Feropa tichagula nyo setam. Yabagamba anti tulibala vila kubikoru wabi abu. Banji. Mwala ba Bobby Wine nemba gamba wanonga tandika people power.
Nti tewali asobola kutegeera Kyagulanyi. Kutegeera Chameleone asinga Kyagulanyi. N'ebigambo ba mukaaku, n'ebigambo ba mabikke, nga walooza katongole, wayiseewo bbanga ki? Kati mwe bagenda mu Beggars Association, essaawa zino ssente musikyazirya, mwali ggulu. Bannayuganda kati baabakyawa, temukyasobola genda ku street. Mwerabira golodi bannayuganda oyo gwe mulina mu ngalo, be baamubatuusaako. Mwe ne mudda mukudda mu nkwawa z'omumpembe, ekya kijambiya, ng'abantu bafa, abantu tebalina mmere, tebalina njala, oxygen tali mu ddwaliro, abantu basiika abaagala baabwe, gwe Chameleone n'oveeri. Mpale butaasa, musimanya ngeze wa Toyota, bampadde motoka. Sento ziridde, tebanda ita ubanga ngovude guru, bakuwa desente zaba na Uganda. Ne tubagamba Chameleone, tubagamba Eddy Kenzo, tugenda bawa andika mu bitabo. E moto kezo sebaba wa, akasena kagenda kutuka, muzisasule. Muzisasule, sente zaba na Uganda. Sente za abana abali mu Buwalabu, sente za abana Uganda abali mu America, muli sente nga mumanyi za kibi, buli omu ntyo baba kuwadde bilioni mmeka, akaseera kajja kutuuka, mbagamba ebigambo bino, mujja zikomyawo. Toyota muganda wa mwami Museveni, esente basigabe za abana Uganda, ne bagaba amamotoka, nenga abaana baffe basula njala, nga abana Uganda bali mu butale tebalina mirimu. Banna Uganda nga bali kabasanyisibwa. Banna Uganda batibwa. Banna Uganda tebalina kyakulya. Ona manyira president ajja ku manyira president wa Uganda gwe. Mbagamba banna Uganda yonna gye muli. Kati ntandise video enegenda kubeera ya kukaaba. Oyo Chameleone awumule mirembe. Ayo mukama amuwe kiwumule ekitaggwaawo n'ekitangaala ekyolubeerera kimwakire atebeekere mirembe.